Kirasia MX1 Asaf Nathan yawangu demfu gesatu kububone donsamfu mubibidi ngadiridwa Arthur Blake. Oro musayi mto Maxime Van P na malina mchoku satu wabula nga yasigadde kuntiko ya wabuganya kungule ye guanga eyo mwaka guno. Olivia Van P awangu deklasi ya CC 12-5 Fatu Chigundu yeti seya CC 8-5 omuvuzi omugenyi muna Kenya Elias Sharman awangu deklasi ya CC 6-5 ate Fortune Center mu ne yeti kecha CC 15. Wawulo mjirimani Jagen Coopers yasinzo kuchamula abalabi olwobu kugu bachila bwalaga mukubonga pichipichi. Empaka zino zibade za kwetegekera za Africa eza Africa Motocross Championship ezo mwezo ogujja ebusika. Ato kuvako mpaka za pool eza Nile Special Pool Championship ezo kusunsulamu egulo baweze abazanyi 10 abakesoga oluzanyo lwa kamalirizo. Omunana abaiseo weekend yenu kuliko William Kanyesije ne Alan Nsubuga kuve Nansana eka sanga Tirodin Sejiri nyane Henry Juko ku bypass game city Shafik Kayongo ne Fred Semakula ate bwaise abaiseo ye Geoffrey Chintu ne Isaac Mubaya. Kati ebula yo amakumi abiri abajjo okwegattibwako bakafulu omunana okuweza namba y'abazanyi 12 abalina okulwanirira obukadde 2 ne mmeza za pulu 2 ku final n'abawonga 2-5 omwezi ogujja e Lugogo.